Atumotu ye omukulu Kazibwe bashir mbazira bwino eyafulumye olunaku olwegulo atumotu nga pininga omukulu Bobiwine okutisa abaana oba bayite abavubuka kwotadde n'okubanga ate afuna omusimbi oguwerera ddala dola empitirivu nga guva mu bazungu atumotu kyaddaaki byamuzaalidde ebizibu n'adduka emisinde ne yeetonda ng'alaga nti omukutu gwe ogwa Twitter gwaba de guambidwa ensonga zizino era matutu zirese ku PROJOURN media nsonga ziba za maulire na yenga bulijjo na gamba omukulu Haji Mukisa yewayo okutasa ensonga ziba zikutabuseko Hajo yomotu mwetanire mukubire kasimu oba musindikire WhatsApp message gwe aliye wala na yonejo sinzira agenda kuba akwanukula mugere kunsongezi kusumbuwa gwe aine bikwebakako gwe aina ebizibu byonna Hajo yo musindikire obubaka ajja kuddamu na yenga tumira kuba nabali Jordan abana bali Qatar abana bali Oman Saudi Arabia na yona je musinzira tichemukola chama nyinyo okubanga komukutu kwemuli na yenga ensonga zeyongedde okwata wansi ne waguru Atenga mtu ye omukulu Kazibwe bashir mbazira bwino eyafulumye kumukutu gwe ogwa Twitter eyabadde omukambwe ebintu byabadde biyitirivu nnyo omwana byabadde awandika kumukutu guli ngagamba nti segiri nyabosi bakuvayo olw'ensonga nti bali omusimbi gwa tibwabura ate mwatunga baba wa missioni eyo makinga sure nti bogera ebyama wa Bobiwine jajja sente n'abazungu abazimuwa atebo ne batakikola bino byonna byabadde ku mukutu gwa Kazibwe bashir mbazira era ne bavaayo ne bagamba nti bwino omu eyabaddeko bagambye nti struggle ye yagivaamu olw'ensonga nti abantu ab'enjawulo mwatubo balya buli musimbi omuli Bobiwine afuna omusimbi okuva mu bazungu naye bino ye byawoza nti oba afunye obuzibu afuna justice sympathy okuva mu bantu ebigambo byadde biyitirivu nnyo ate mwatu tebinyuma kwogera naye ate abantu bavudde omukulu ono yennyini Kazibwe bashir yavuddeyo n'akola ka video ne yeetonda naga abannange musonyiwe ebintu ebiri ku mukutu ogwa Twitter sinze mbyogera wabula ogwo mukutu baguhakinze baguhakinze abaliko aboogera ebyabwe si yenze era bambi byonna ebiriko temubifaako sinze abyogera Bashiri yadda akakasa naye ng'ate obubaka buno rede bwayise dda ekyalaze nti kirabika omukulu ono kusinziira ku bannuupu abamu ba bbuloga bagambye ebintu nga bino ate ffe tubimanyi ono Bashiri ye yabyeyogeredde olwo ng'alina ky'ayagala okuyisaawo naddala mu bakama be abamu bagamba omukulu yalya sente za Museveni era nga anoonya wa transition ngira atandike okuba Bobiwine naye nga tannafuna mwaganya ndozo ulira era nolona koleggulo ebibyo nolwavuddeyo banopo ne bagamba kitufu yatugambye nti account ye baji hackinze nenga ate si kitufu iyo mukulu onaleka isizawo bino ebintu byonna eyogezaako kuteeka ensasage mu nnuupu n'embeera n'abantu okutandika obusabusa nnuupu olwamaze okikola ate n'avaayo n'agamba nti akawunti ye bagihakinze naye nga ekituufu kiri nti yabyogedde yagezaako okusiiga nnuupu enziro naye ffe tetugendagenda na negativu oba omukulu gyabyogedde oba teyabyogedde ffe tuli ku struggle era tugezaako making a sure nti negativity yonna ebeze tetugenda giwa matu kubanga ebintu bingi ate mwatu ebihappeninze mu kaseera akatono zino diversioni twalabye eya pritini kolo ne tulaba eyoli gwe bayokyeza ate mwatu ne tulaba endala awo eya Kabaka Mwanga wuuyo ate eyambazira Bashiri bingi ebihappeninze naye ng'ate waliwo ne babakuba bomu ate mwatu byo nabyo byagezaako zikirira awo kiri mu Uganda likinga commentinga era subscribing.